abakyala n'abaami bwe muba mwagala okusiga ensimbi mutusigemu ku nsimbi, bwe muba mwagala okusiga ku laavu mutusigemu laavu, bwe muba mwagala okusiga sapooti mutusigemu sapooti, kubanga tukyetaaga. Naye ate bwe muba mukikoze ne mukikola obulungi, kyakiseretinga progress yaffe n'eyammwe. Tulinga bano abantu edda abaazanyanga guno omuzannyo ogwa saako, nga mwekwata mwene emikono ne mutandika okutambula mu saako. Ng'omu bw'ata saako oba ogimenye. Naffe tetusobola kubeerawo ffekka nga society gye tulimu etulimirira, tetuwanirira, etuzza mabega. So mbakoowoola mwenna, bambi mutuwanirire. Abakyala, ensi etulaze nti etwagaliza, naye singa okutuzza emabega ffe ffennyini tetulaga nti naffe tweteeka ku minzaani ensi gyetutaddeko. Kyovola nga waliwo olunaku olwa International Women's Day. Omulamwa gw'omwaka guno guli Invest in Women, Accelerate Progress, ne special theme ya Inspiring Inclusion. Ne bwaba oyo omusajja atalina ebyo byonna, oba oliawo alina bawala be ate ng'alina ne maama we. N'olwekyo ensonga y'abakyala etukwatako ffenna, tekwata ku bakyala bokka, ate twetaaga support y'abaami. Omutwe gwo tegusobola kukola bulungi nga tolina support structure. Nkubira omulanga abaami baffe, banyinaffe, bataata baffe, batabani baffe, baliraanwa baffe, bawakmeti baffe, mwenna abasajja muveeyo, mutuweeki, mutuwe omukono, tusobole okubaaba omugaso gye muli n'eggwanga lyaffe. Kubanga ate ekirungi kiri nti omukyala bw'ateeka essira ku kintu ky'akola ate ye akikola bulungi nnyo nnyo nnyo, Mukama yatonda bw'ati. Naye mu rolu yaffe ey'obuyambi tesobola kutuukirira nga tetuyambiddwa ate abasajja be baatutonda okukola ki? Okuyamba. Okuma ssente, bw'oba okoze ssente zo naddala nga obadde oba olina omulimu oba oli musuubuzi, okuma ssente olina oziterekamu ekyo ekizaala ssente zinnewaazo. So si kino ekizinywa kati katugana nti ofunye ssente oguze ennyumba ey'ebbeeyi ogisulamu. Naye ennyumba ey'ebbeeyi ate erya nnyo amasannyalazi, erya nnyo ebintu, erina compound nnene, weetaaga security guard, kati awo oba tokumye ssente. Naye katugana nti oguze ennyumba ate ogitaddemu omupangisa akusasule ssente buli mwezi, k'osigadde eri gy'obadde, kati ate awo ssente oba ozikkiriza okuzaala zinnewaazo oba ozikuumye. Kale bwe tugenda mu business, okukuuma ssente esookera ddala kuli mu kutondawo processes. N'otondawo processes n'olaba nti bw'oba nga gw'okola mu business eyo zikuyamba okuba n'omutendera kasitoma okuva lw'ayingidde okutuuka lw'afulumye, okutuuka lw'osasudde emisolo, okutuuka lw'ozibankinze, nga zibalika osobola ozigobereza eriiso n'oziraba we ziri. Kobe nga gw'otuddewo, kaobe nga watuddewo mukozi wa business eyo. Ekyo bakiyita processes. Nti bwe mbeera mu bizinensi yange n'enkyamuka n'enkwaniriza, lwe sibaddeewo ne staff anaakikola, ekyo bakiyita processes. Sente oziconvertinga into investment. Katugana nti obadde ne business eyingiza sente eza bulijjo, oba olumu bw'ozitereka sente teziwera, oba olina still oziconvertinga into business investment, oba nga okola business expansion, oba n'oziteeka obanga mu real estate n'oziterekayo. Naye real estate nzaazi ya ssente etali ya kutwalamu buliri kwebakamu. So eyo eba mu kukuuma ssente mu business. N'ekirala bakiyita succession planning, nti olina okulowooza nti enkya bwe mba siriiwo business eno, katugana nti ntambuddemu ngenze okusoma, kubanga ndi musomesa enange ntera nnyo ogenda okusoma, katugana nti ngenze mu nsi z'ebweru kumalayo mwaka nga nsoma, business eyo nagitegeka okusobola okweyimirizaawo nga sigiriimu? Okwo kuba kukuuma ssente, kubanga ziri ze wasigamu ogenda okudda zirina okuba nga either zaakulaakulana oba nga zikyaliwo tezaakusala. Batono nnyo mu new generation abawa ssente ekitiibwa. Bw'afuna ssente entono gye yandisevinze n'emutuusa ku ddaala eriddako, agenda n'afuna essimu eyakafuluma. Bw'afuna ssente
azilyabuli taina investment mind echo chintu chi kiremesa omujiji guno ogwaka jjawo naye ate nekiremesa n'abazadde kuba abazadde bawanyo ba babysitting anya abaana ne mu buto ne mu myaka emikulu weyanditandise okubeererawo okuyimirizaawo bwaka abantu alina ssente ate gwe n'osula mu nnimiro ng'olima okole ssente omuwe mu kifo eky'okumulaga nti bw'oba tolina ssente funayo akalimu ne bwekaba akookwera okole ssente so abazadde bakya babysitting nnyo ebyana byabwe ebikulu ebigaanya okkula naye ate n'abo abakuze bwe bafuna omukisa ne bafuna ssente bazoonoona bazoonoona balya emmere eseera bambala engoye eziseera bakwata essimu eziseera bagula emmotoka eziseera bapangisa ennyumba eziseera kwegamba n'atajjukira nti nze oba navalira kanzireyo nzimba akasiisira oba nguleyo half an acre nga ttaka lyange ku bwange ti oba nava Busoga oba nava Nkole you know ebyo ebintu omujiji ogwaffe gwateekanga gwakulembezanga nnyo investment over consumption.